kubanga bwosobola waleme okubanga omuntu akwononera olunaku. Omuntu asobola okwononera ebiseera byo byonna eby'omu maaso. Omusanga bwoti ku paaka ng'oserengeta ogenda kulinnya mmotoka olunaku ne lufa. Naye ng'obusungu buliko mu myaka 3 emabega. Abakyala abamu singa mukulaakulana naye mukyalina obusungu bw'abasajja abaabazaalamu n'akuyisa bubi. Tiyajja mu ddwaliro tiyasasula bbiru tiyasasula nanka yakusula mu muzigo naye buli lwotafa oba osigaddewo kuwangula. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze buli lwotafa oba osigaddewo kuwangula. Emboozi ezo sitaani mwamuwa ebbanga. Kyangu okumanya eyawa sitaani ebbanga. Omutegeera otya musumba omuwulira. Muwulira ng'ayogera twambulira basajja. Omanya yawa sitaani ebbanga. Twambulira basajja tukubulire bakazi bano oli muli wa bisiyaga. Tetukubulira basajja katuyagala tukubulire bakazi oli ebisiyaga. N'abasajja bwe bati abasibe gye bali. Twambulira bakazi bayaye twambulira bakazi. Wafuna omuyaayo ogwo. Life has to go on. These days are free gifts from God. Katonda akuwadde olunaku kirabo teri asobola ddugula mu nsi. Kozesanga ennaku zo bulungi.